Omukulu Bobi Wine yeyongedde ate n'okuswaza media ez'eggwanga erya Uganda oba ziyite TV stations ez'eggwanga erya Uganda olw'ensonga nti bano bazze bewala okulaga olutambirwe oba giyite documentary ye essaawa zino efuuse ensonga mu nsi yonna. Bazze bagyewala naddala TVs ez'enjawulo nga tezagala kola eyo story naye nga buli omu akimanyi nti story eno eri international olw'ensonga nti eyina engeri gye beetundamu eggwanga erya Uganda. Naye olw'okuba nti buli kintu buli institution wano mu ggwanga erya Uganda erimu omukono ogwa state bano baba tebakkiriza kubanga ate mwatubalaga ebintu ng'ebyo naddala achievements Bobi Wine z'aba atuseeko eyo mu international community egy'aba ali. Naye kumanyanga yabasusseeko omukulu ono abagenze ne bamunominatinga ne bapaapa n'abakulu naddala omukyala oyo Hillary Clinton, Ban Ki-moon. So mu mbeera eyo babadde bali first okubanga ensonga eno bagyogerako yadde bagyewaze mu buli nsonda okukakana nga NBS evuddeyo ng'ate nayo ekoze ku story eno naye ate NBS yakoze mawulire gadda awadde eri gye yasooka okuwangula edda bo gye babadde bakolako. Naye nga byebyo eby'omukulu Bobi Wine oyagala toyagala ojja kukirozaako. Gwe yenna agezaako okwewala ate struggle eno mwatu ojja kwekanga ng'ogirimu lwampaka akasajja kalina amasannyalaze. PROJOURN Media.